Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ausas omugejjo amannya agaalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala erya abo eritalina side effect yonna. N'oba bweru bw'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9685252 okumanya ebisingawo. Eyitibwa Rafael Advanced Technology ekola emizinga gya Iron Dome n'emirala munda mu ggwanga eryo wakati mu buli kimu kyonna. Irani pawo ekigambo kyonna kye yali ayogedde ku bisinga ku bino wadde nga bino byonna awuliza byayanjiddwa mu kabineeti y'eggwanga lya Israel yatula ku lunaku olw'emmande ne ku lunaku olw'okubiri mu ngeri eyali ey'ekyama ennyo okuzuula kiki ekiremeregawo ensonga zino zonna, lwaki bino byonna bitambula bwe biti n'engeri gye biyimiriddemu na wakati n'engeri gye bigenda maaso okwongera okutambula awuliriza mu bifo ebyennyini. Wabula wadde obunkeke webuli wakati w'eggwanga lya Iran awuliriza n'eggwanga lino erya Israeli naye ate Israeli yekyagenda maaso okusuula bbomu awuliriza ku bannansi b'eggwanga lya Palestine awuliriza okwo nno kw'oteeka ne ku bannansi b'eggwanga erya Lebanon mwonna mu kyekikeesezo olwaliro. Iran egambye mu lipoota efulumiziddwa omukutu gw'amawulire oguyitibwa New York Times ogwafulumya olunaku lw'eggulo ne ku makya g'olunaku lw'eggulo ne guwandiika ku bintu bino awuliriza gulaze ne gukakasa nti essaawa yonna ndi egisigalidde mu Iran ye mukulembeze ow'oku ntikko gwe bayita Ayatullah Said Ali Khamenei ye kennyini mu butongole ogenda maaso kuwa ode esemberawo ddala. Era ndi Khamenei ye buli kaseera atuuza miitingi era ndi mu kusooka yabagamba basooke balage ripoota eraga biki ebyakoseddwa naddala Isirayiri byabalumbye naki ddala bwekinaakolebwa wakati mu buli kimu kyonna munaffe nga bwe kyatambula. Era ndi ky'ovaolaba bwe yasinkanamu ab'enganda gy'abajasaba n'abaafiira mu bulumbaganyi Isirayiri yakola yagamba nti abakulembeze wamu n'amagye bwe gajja okusalawo ki kye tugenda okuzzaako mu nteekateeka zino munaffe nga bwe zinaabeera ku nsonga zonna bwe ziri. Era ndi Ayatullah Said Ali Khamenei abajenu mu magye baamugambye tulireere tusindike tuweereze omusajja tumukube n'agamba tumale okwetegereza obulungi mu nteekateeka zonna munaffe nga bwe zigendanga zongera okutambula awuliriza mu nsonga zonna. Era bw'atyo minisita wa Iran ow'ensonga ezeebweru bamuyita Abbasi awuliriza olunaku lw'eggulo yazeeyo mu kibuga Doha eri munda mu ggwanga lya Katari n'asinkana ne minisita munne ow'ensonga ezeebweru awuliriza ne prime minisita ggwanga lya Katar n'addamu n'ayogerako ne ku lukomo lw'essimu ne minisita wa gavumenti eggwanga lya Misiri awuliriza ow'ensonga ezeebweru mu byonna nga bigenda nga byongera okutambula wonna. Era bwe yabadde ayogeraganya n'owakata bamuyita Sheikh Muhammad bin Abdurrahman Althan basobodde okubaganya ebyozo ku nsonga zonna n'ow'eggwanga lya Misiri owa Misiri babadde ku lukomo lwa ssimu kwe bayogeredde okwonna okwoteka n'ow'eggwanga lya Saudi Arabia nabo Kenya badde ku lukomo lwa ssimu okwongera okuttanya n'okunyweza enteekateeka zonna ez'okulaba nga obunkenke buno buggwerawo ddala obukyagenda maaso awuliriza munaffe okwongera okutambula. Y'omu ggwanga eriyitibwa Lebanon awuliriza Isirayiri ezeemu n'ekola ennumba zennyini ez'amaanyi yazikoze olunaku lw'eggulo ezeemu n'ezikola ne ku makya gano ag'olunaku olwaliro mu maserengeta g'ekibuga Beirut eri mu Lebanon n'ekuba enfa ezimu n'ezoonoona era bbomu zibadde z'amaanyi ddala ezisuuliddwa mu bitundu awuliriza munaffe ebyenjawulo. Yo Isirayiri egamba nti ebifo by'ekumi nga gwe mulundi ogusookedde ddala ogenda maaso okwongera okuba ebifo bino bibadde ebifo kumbi ebirimu bammemba ba Hezbollah n'abamu ku bakulembeze n'abaduumizi ba Hezbollah abali mu bitundu ebyo n'egamba nti tegenda kubireka bulesi erina okubikuba byonna okusobola okulaba nga ebisaanyizaawo ddala naddala mu kitundu ekyo wonna okwongera okutwalizaamu. Ye bw'atyo Prime Minister w'eggwanga lya Lebanon bamuyita Najib Mikati yeemulugunyiza n'agamba nti ebiriwo leero bisaana bikomekkereze kubanga buli lukya abantu baabwe bongera okufiira obulamu bwabwe wonna okwotwalizaamu. Isirayiri olunaku lw'eggulo yasoose okulabula abantu okudduka mu bitundu ebadde erina okusuulamu bbomu n'oluvannyuma bwe yabalabudde okuva mu bitundu balina okusuulamu awuliriza bbomu olwo nno n'etandika okusuula bbomu mu bifo ebyo era ebizimbe ebiwerako n'ebikubwa ne byonoonebwa mu bifo byo kennyini bye yasobodde okugenda maaso okwongera okulumba wonna. Hezbollah nayo emizinga agiweereza mu Isirayiri ne Isirayiri nayo kennyini awuliriza ng'egenda maaso okwongera okusuula munaffe ebikompola.
kumachaga na goru na korariro waruo kuna naga nukwa manyo kwa majiga gamiti kwa ngale izahira goku utaka awuliza naba jasi baga mbaba nafaba kizibola mkatundu baka ita kiyamu kiyamu gutundu guno guli kumu ndako muleba ni maserengeta gayo tanka za izahiri za subudu kwe soro sampora mpora nezituka mkabuga kanubaka ita kiyamu wali embera yoru talure njini uruo kutaka awuliza uruwa manyi adila mchitundu chinoche njini umogezi wa kizibola ababadde nyonyola agami tibasubudu kuba tanka za izahiri zuwera ko zona nezoche banga bako este mizinga eje chika awuliza echa mota ne mizinga eje chika echa TOW wabula na majika njina aga izahiri ngakiliza ntigasanzo kusomozo kwa manyi adila mchitundu chinoche njini umogezi wa majika izahiri awuliza wa mwita dandel kagari yeke njini wabada agenda maso